Ebirooto ebiraga obwavu, ebirooto ebiraga obwavu. Bw'ofuna ekimu ku bino ebirooto wammanga, agenda kukola ebirooto nga 7. Bw'ofuna ekimu ku bino ebirooto wammanga bingenda okukola olunaku olwaleero, manya nti mukwano gwange omwoyo gw'obwavu gwandibanga gukugoba. Ate abamu ebirooto bino byofunye kuba mwatandika okutegeera ebirooto mpaka olunaku olwaleero, ebirooto bino bikulemeddeko, oluusi n'otabako ky'okola, n'otamanya engeri gy'osobola kusabamu. Ebintu bino bikubwa ng'oli awo naye nga guno omwoyo gwaki gwa bwavu. Okay? Ekisookera ddala bw'obeera muntu aloota bino ebintu ebibeera mu bwavu, manyi waliwo ebintu ebibeera mu bwavu ebiraga nti oli mwavu nga bino wammanga, okuloota emmese. Okay? Ng'oli muntu aloota emmese, oloota emmese, emmese mugimanyi bulungi nnyo mwoyo mubiize tibawala ogwonoona buli kantu konna, okuloota emmese. Ebintu ng'ebyo ebibeera mu bantu abaavu, biyenjeyenje, biku, nkukunyi, ebintu ebyo banga oloota ebintu ebyo manya mukwano gwange ogwo omwoyo gwa bwavu konko. Mukama waffe bulungi yeebazibwe nnyo. Ogwo omwoyo gwaki gwa bwavu. Oba oloota ebintu ebyo manya mukwano gwange ddiringa n'omwoyo guno ogw'obwavu bubi nnyo. Ogenda ba odiringa nagwo otya, tujja tulaba ku nkomerero ya vidiyo eno gye ngisooka nga tudiringamu n'omwoyo guno ki ogw'obwavu. Tugambye ekisookera ddala bw'oloota ebintu ebibeera mu bwavu omayirira ati bino bibeera bwavu, babalumwa envunza, teri nvunza zogenda sanga mu bagagga. Okay? Kubanga waliwo ebintu ebibeera mu bucaafu mu bwavu, nvunza, biku, biyenje, nkukunyi, ebintu ng'ebyo mmese, manya nti mukwano gwange omwoyo gwaki gwa bwavu, ogenda kuba ng'odiringa nagwo. Number 2, singa oloota ng'ovuga akagaali. Okay? Tulina entambula nnyingi nnyo naye mukwano gwange akagaali ke kamu ku ntambula ze tulina, naye nga ko kakulafuuba nakakusota, ke kasinga ndowooza okubeera era siro mu ntambula zonna. Soota ng'ovuga obugaali, abamu okimanyidde ddala waliwo omuntu akuloga naye ng'ovuga akagaali okavugira wennyini bakulogera, abamu okavugira mu kyalo wammwe ng'oli mu bukubo bwe mu kyalo, ate akagaali k'omu kirooto kaba kanyuma. Akagaali k'omu kirooto kaba kanyuma bannange. Zinalotako nga nkavugira ne ku mupiira gumu ebita byakusaaga kanyumirwa okufa. So bw'obanga oloota ng'ovuga akagaali manya nti mukwano gw'omwoyo gwa bwavu ddala magenda gakubonaabona gakutawaana. Naawe osooka oloota ebirooto bino ng'oli mugagga n'essente ozirina, omukisa oguyina, ebintu bitambula bulungi, oba ebintu bigenda bulungi. Kati bw'oloota ekimu ku bino ebirooto bye nkulaga manya nti mukwano gwange ogenda kuba ng'odda emabega, oddeyo mu bwavu. Kagaali manya magenda si malungi. Oluusi obadde obuuza Mukama nnyingire mu kino, Mukama nakulaga nti ovuga bugaali. So wegendereze. Okay? Oti ovuga ki obugaali. Ekyokusatu, bw'obanga oloota ng'olonda ebinusu, obunusu obwo, jukira mu yeekaalu eyasinga kuwaayo kitone nnyo, mukazi yawaayo kanusu, Simoni bakayita batya, kapeni akasingayo butono mu Uganda ke kaba aka5. Oloota olonda bwa 5, oloota olonda bwa 10, obunusunusu obwo butalina makulu. Yesu wali ebinusu ebyebbeeyi ennyo ng'ebya goludi. Kinusu ekya goludi bw'ogenda okigula mu dduuka lya goludi kiyinza okugula ssente mpitirivu bukadde na bukadde. Naye ng'oloota obwo obunusu bw'olabirako ddala obwo bwa siriva obwo. Abamu oloota na bunusu bwa ku mulembe gwa Amiini nga bw'oloota. Obunusunusu obwo obw'edda bw'oli mu kuloota. Abamu sina bunusu, oloota ssente ng'olonda ssente nkadde. Oluusi bakuwa ssente nkadde, akapapula nga n'obulaba tolina okugenda nakatwala kawa omuntu, tebagina kakkiriza, nga kakadde nnyo kalimu obutulituli. Abamu nga nabwo ssente buli obw'edda, manyi ssente zize zikyuka ne mu Uganda muno. Kati olwo ssente ez'empapula ninga zakyuka tezikyaliwo ng'ekyebiri, waliwo akapapula kale nga ak'ebiri kavaawo, obw'ekikumi bwavaawo, obw'ebibiri bwavaawo, naye nga gw'olota bakuwa obupapula obw'edda. Oluusi n'omulembe guli ogw'otalaba nako nga ssente zibakuwa. Nti mukwano gw'omwoyo gwaki gwa bwavu nnyo ddala. Nawe ati namba 4, waliwo ebirooto binayogerako ebiraga amagenda g'empola nga tova mu kifo. Ebirooto by'okuloota nga togenda mu maaso teweeyongerayo, ng'ebirooto by'enfudu, kuloota magongolo, kuloota snails yaani kovu, kuloota enfudu, totos. Ebyo bisolo by'olaba nga tekirina gye kiraga, kibeera awo olunaku lwonna mu kirooza kirina gye kiraga nga tewali gye kiraga. Ebirooto ng'ebyo manya mukwano gwange biragira ddala obwavu, biragira nti tolina magenda. Oti ebimu ku birooto ng'ebyo wammanga bye njogeddeko, ojagenda olunye vidiyo eraga ebirooto ebiraga amagenda mabi oba watali magenda. Ojja kuba ng'olaba vidiyo eyo eraga ebirooto ebyo. Kuliko kafaananyi ka nfudu oba ng'ogisaakinga, enfudu nga yeetisse omugugu naye nga teva mu kifo. Anyway, bw'ofuna ekimu ku ebyo ebirooto wammanga manya nti mukwano gwange amagenda oba obwavu
olekedde obulamu bwo ataba omuwulidde oli mubwavu wakati y'ebino ebirooto by'oloota ebirooto ebyo ogenda kubanga obisabira osobola okubanga oyitawo. Kinambanya bw'obanga oli muntu aloota kati waliwo ebintu ebirala ebiraga obusibe kati ng'oloota weegatta n'abantu sex dreams ebirooto ebyokwegattagatta ebyo ebyokwegatta n'abantu ebirooto biraga ddala obwavu ogwo omwoyo gwegatta nawo that is a marine spirit omwoyo gwa marine otuyita nabuzaana mu Luganda ogwo omwoyo ogwo wegatta nagwo guba guzze kubanga gudisitoyi nga bamu ng'olina omukisa ogw'amaanyi ogenda okubanga ofuna olina kyogobako oloota nga weegasse oluusi bakuproposinze bintu badde bitambula bulungi oluusi omazina okugamba abakadde emikolo gigendagenda maaso n'oloota nga weegasse n'omuntu manya nti mukwano gwange gw'otasaba nnyo nakulwana nnyo oteya. So waliwo ebirooto ebyo biraga obusibe ebirooto ebiraga nga tolina gy'olaga ne bijja kuba nga obikebeerako biyitirivu nnyo biyitirivu nnyo ddala. Bw'obanga oli mupya subscribinga kona kade okikola ekyo ojja batomisinga video zaffe zeteekayo almost buli lunaku. Bw'obanga tonaba kubanga olikinga bubaka buno bulikinge abamu mulabye channel ino banga ddene tonaba kusubscribinga oba olinda ki subscribinga kweno channel ogyetaaga liking obubaka buno kijja buyambako buli oliking obubaka oba obuyambako kubanga butambula. So liking obubaka buno YouTube ejja bo bantu bangi kiraga nti obulayikinze bulungi so butambuza so obulayikinge busobola kubanga butambula okutuuka ku bantu abalala so busharingako mu WhatsApp group oyo wantu wala wonna so kuyamba abantu abalala ojja bakola omulimu gwe gumu naffe gwe tukola wano. Nekyo tekirala kyosobola okuloota ekiyinza okulaga omwoyo guno ogw'obwavu okuloota ng'ozze mu kyalo nakola video eyigiriza ku birooto bino ebyokudda mu kyalo si buli kimu kibi naye generally okutanguze mu kyalo kiba kirooto kya kudda mabega kudda mabega. So oba okuloota ekirooto ekyo manya nti ebiseera ebisinga ozima osaikira okubanga tolina magenda kasi ogenda kubanga odde mabega but ekirooto kino genda olabe video eyo ejja kuyamba okutegeera ekirooto kino kitegeeza sometimes oyinza okubanga oddiridde mu nsi ya Mwoyo nga Mukama ayagala okakinga ekyo ekirooto ngozewa mu kyalo but gwakiroota kikulemeddeko ebiseera ebisinga gubeera mu bwavu wakudda mabega nga byokola tebigenda maaso ate ne mubuliwo obeera olaba nti ebintu byokola tebikola tebitambula n'akamu tebitambula yadde. So obanga oyita ekirooto ekyo manya nti ogwo omwoyo gwa bwavu abamu oli ewammwe mu kyalo gy'okolera emirimu gyo bizinesi yo ojja byaddala ng'eri eri mu kyalo ewammwe olina edduuka lyo n'olaba otundira ebintu obitundira eri ku kyalo ewammwe eri mu kyalo gye bakulira gye babaziika oluusi nga byotundira ebintu ebifo biwasengukamu ate kati byoloota abamu oloota ba X ebintu ng'ebyo biraga kudda mabega naye nga bugambye nti oluusi Mukama Katonda so kikozesa ng'olaba ozze mabega mu nsi ey'omwoyo kati kiba kiyinza osukka ne weekebera n'olaba obanga mu butuufu oddiriddemuko n'osukka n'wekolamu omulimu awo naye olaba nga kiremeddeko ekirooto kino ebiseera ebisinga kubeera mu gwakudda mabega mwoyo gwa bwavu. Ekirooto ekirala nozijja kuba nambanga mukaaga. Ekirooto ekirala okuloota nga bakubyeko wallet tukimanyi bulungi ebeera mu bintu bingi IDs ATM cards ne ssente okusingira ddala kakati oloota nga bakubyeko wallet yo nga togiraba oluusi sente zo nga zebabbye tujja kitwalira mu kubbako sente n'okubbako wallet mu bifo mw'otereka sente zo ogenzeyo sente zo toziraba bamutereka wansi wa bitanda bamutereka wansi wa piro bamulina obubokisi kabokisi ko nga tokalaba enzo nonya akabokisi ko okutereka mu sente tokalaba oluusi omuntu akabbye olaba bakabbye bakatutte nti mukwano gwa omwoyo gwa bwavu yabeera diva wala abazze okubanga azikiriza azze okubanga abba ebintu byo ekyo tewali akyagala sikyagala so nawe ekyo tokola tokyagala so gwolota nga babbye sente zo babbye ebintu byo oluusi ogenze mu bank okugya sente olaba account yo nkalu sente zo bazibba ba hackers bahanga account yo ne babbako sente zo manya nti mukwano gwa omwoyo gwa bwavu diva wala zikuza mabega kwavuwaza abasinga sente muzirina n'engolota ebintu bino manya nti mukwano Mukama bakulaga just attack ebezze mu bulamu obwo osobola ddala okubanga olina sente ate n'oddamu n'oyavuwala wala ebintu nga mu nsi ey'omwoyo mukwano gwange nga byakutuuseeko oyinza n'okwewuunya how fast ensi ey'omwoyo bweri ng'olaba oyavuwala ku speed ne weewuunya n'okwewuunya ekigenda mu maaso funa ebizibu bingi omulundi gumu. So mukwano gwe bwolota ebirooto ebyo wammanga manya nti si birungi n'akamu yadde. Osobola okuloota nga olaba oli mu mbeera mbi kinyo okusembyayo ng'olota olaba oli mu mbeera mbi nnyo ng'oli mu bwavu obutagambika abamu olota oli mu buyumba bwa ssubi oli mu buyumba bwa ttaka oli mu mbeera nayo gyolabye ddala nga ne mu kirooto kirabye ddala oli mwavu mu kirooto mwennyini ng'oli mu kufumbira ku nku mu busiisirasiisira oli eyo oluusi oli ne bbaawo oluusi ne mukyalawo n'abaana bammwe nga bwana nabo bambadde obugoye obuddugala buli eyo mulinga bwaliwa
manyi mukwano gwo gwabavu ekyo kikoli mpaka ekyo kikoli mu kyabwavu manyi wali kubanga omuntu oliko ekikoli mu kyobwavu nawe kubanga omugwavu kupasuwinga yanjawulo okubeerako ekikoli muno okubanga divawala kupasuwinga okubanga akuba ebyenfuna byo yanjawulo nnyo okay omuntu ngaliko ekikoli mu kyobwavu nga mu butuufu nga kiri very deep kiri eri buziba notonga ebyo nga oliyo mu kyalo bwavu baluma nnyo abamu muli mu courtship olota ebirotonga ebyo mukwano gwange yindirira nno osabe kubanga amagenda ago gaba si malungi okino kubuuza mukama obanga omuntu emutuufu yoyo tamuliyo mu byalo magenda tewali bintu byonna bitambula bulungi manya nti obumwe bwaki bwabwavu ate obwavu bwannamaddala now mubanga oli mupya subscribinga kona kade selecting all onakikola ekyo ojja batomisinga video zaffe ziteekayo omusti buli kaseera obaka mubulayikinge bannange tukola omulimu gwamanyi okubanga tuba tusako obaka just weta kona kulike eyo eyambeko obaka buno obanga bukola ki butambula nakola emabegakawo video eyigiriza ku birooto ebiraga obugagga bino biradde biraga bwavu naye wetaaga okumanya ebiraga obugagga oba ebyo tebiraga obugagga okay obanga oyagala okubitegeera koona wano waggulu oloka video ojja kalaba ka video ako kagenda kalaga ebirooto otaka koonako tekagenda playinga okay kakooneko kalaba waggulu awo era bakaplayinga kulage ebirooto ebiraga obugagga ebiraga nti oyingidde mukisa nukola Zigari Brothers TV ne bagita Chosen Generation makulu ky'otudamu birooto n'obya ku topics endala mwere bulungi mweraba